Kalama TV amawulire ge tulinawo gannaku aga gavana Emmanuel Mutebire okubeera nga afudde. Emmanuel Mutebire abadde mulwadde wa sukaali n'ebirwadde ebirala, yafiiridde Nairobi. Baamututte nakasero ng'ali bubi, naye ne bamuggyayo ne bamutwala e Nairobi gye yafiiridde olwaleero ku ssaawa 11 ez'okumakya. Ekikonfamingiddwa kuba nabadde bamubikaabika emirundi mingi, naye ku luno omwami ono yafudde era Katonda amuwummuze mirembe. Mutebire yabadde banka oba yabadde gavana wa Bank of Uganda okuva mu 2001. Abadde okuva mu 2001 almost gy'emyaka 2 nga ye gavana wa Bank of Uganda, era kyakonfamingiddwa depute we nti yafudde. Mwami Michael Ating yakonfaminze nti no Mutebire yafudde nga yafiiridde Kenya, yafiiridde nga yavudde mu yabadde nakasero n'avaawo. Entegeka z'okubeera ng'aziikibwa zikyagenda mu maaso. Mutebire ono yazaalibwa 27 January 1949. Kitegeeza abadde abuzaayo ennaku 3 zokka okubeera ng'atuuka ku myaka 73, naye Katonda bw'atyo bwe yakitegeka nti nno ajja kufiira ku myaka 72. Bozza omwami ono babadde bakomplaininga nnyo ku kintu ky'okugamba lwaki tebatuusa gavana wa Bank of Uganda, naye nga ye president agamba akyasobola emirimu gye bulungi nnyo, wadde abantu babadde bamulaba bwe batyo naye nga emirimu gye bagamba abadde agikola bulungi. Tetunnamanya agenda muddira mu bigere, naye depute we Ating ye akyaliwo. Omwami ono economist oba yasoma oba economist, nga yasoma bw'ati bimpimpi ebimukwatako. Yatendinga Kigezi College Butobero, O-level gye yagisomera, senior 1 ku senior 4 yagisomera ku Kigezi College Butobere. Kigezi College Butobere yava senior 1 ku senior 4, then n'agenda e Makerere College School e Kampala n'asomayo A-level, that is senior 5 to senior 6. Yagenda e Makerere mu 1970 era nga yali guild president. Yagenda e Makerere yali guild president. Then 1972 yali ali forced okubeera nga adduka mu Uganda. 1972 okuva bwe yakola speech nga criticizinga okugobwa kw'aba Asians oba abayindi, Idi Amin, omulembe gwa Idi Amin, ekibeera nga ekintu ekyo kyamuleetera obuzibu, n'adduka n'agenda e Bungereza ng'ayita e Tanzania. Yasobera okubeera nga amaliriza emisomo gye mu Durham University nga graduatinga ne upper second mu economics ne politics. Then mu 1974 Mutebire yatandika okubeera era ng'asoma ku college eya Balliol College ne Oxford, nga tannaba kubeera ng'akomawo mu East Africa. Era bwe yakomawo wano yagenda University of Dar es Salaam n'abeera ng'akolayo nga lecturer, ng'akola mu research, ng'akola ne degree ye. At the same time yali akola degree ye oya doctorate mu economics. Mu 2009 Nkumba University eri Entebbe n'ebeera nga yamuwa honor ya Doctor of Philosophy mu degree, recognizinga contribution ye ey'amaanyi gye yali akoze ku development ye Uganda mu financial sector. Emmanuel Mutebire ono abantu mubadde mumumanyi nnyo, abantu babadde bamwogerera bingi, era abamu bagamba lwaki tafa ku bwagavana.
naye embeera ye ebadde nga mbi naye ng'ate asobola okubeera ng'abala economics wa Uganda. Kimanyi waliwo abamu tebabadde bamukkiririzaamu nga bagamba balina okukyusa naye yembeera. Bwe tweyongerayo n'ebimukwatako omwaka 1979 paka 1989 Mutebi yali appointed mu government posts ez'enjawulo okuva ku deputy principal secretary to the president mu state house, and then mu 1979 n'abeera under secretary in the ministry of planning. Then 1981 mwami Mutebi ono yagenda ku eddaala lye bayita senior economist, then n'avaawo n'agenda ku ddaala erya chief economist mu 1984 oba 84. Yeeyongerayo mu 1992 yali appointed nga permanent secretary to the newly combined Ministry of Finance cabinet eyo mu planning ne economic development. Omwami ono yeeyongerayo n'abeera ng'agenda mu posti ez'enjawulo, n'abeera nga yali nga advocated while working under the Ministry of Finance Gerald Ssendaula. Yakolerako wansi w'omwami Gerald Ssendaula, Minister of Finance. Omwami ono bagamba ye governor wa Uganda, kakyanga Uganda ebeerawo, ye governor wa Uganda asinze okubeera ng'akolera ebbanga eddene. So abadde mu bintu bino ebya banking, ebintu ebikwatagana ku bankinga okuva mu 1990 paka 2000 ng'ali mu lulayini olwo. Kati Mutebi mu 2006 yalinga visiting professor in the Department of Economics ku Makerere University, nga ajjawo ng'omuwabuzi, ajjawo ng'omugenyi, ajjawo ng'omuntu ajjawo bulabi nalaba ku bintu ebikwatagana ku economics mu Makerere University. Era Mutebi ono abadde kansala of the International University of East Africa, eno private university eyali established mu 2011. Mwami Mutebi afudde aweza emyaka 72. Katonda omwoyo gwe agulamuze ekisa, amusonyiwe n'ebyamusobako.